Luita ita luchiro lulira kunkoligo nekatikiro Charles Peter Maiga enkoko ya jikutemu mwa Octane Coctikule Ettafaali mugombola yemachindie omulimu agutandikide mukatale ke katwe ne yeyongerayo mbitundu ebirala ebisobye mu 10 atuseko ne kuchigo cha St Agnes jalambuli deklezia ya bwempia bakira awerekerwa ko luseregenderwa motoka n'abafuzi ba boda boda ababadde bazikolera ko obujogoli omuli okulya bo kye bayita akacyungwa oba okuzeetooloza n'okuzibuusa kuno kwoteeka abazinyi n'abakubi b'ebivuga ebibadde tebireka muntu n'omu wa maggwe nga tanyeenyamu Omukodo w'okunoonya ettafaali bukyusiddwamu era ng'abantu be bamu ku bantu ababadde bawerekerako Katikkiro yonna gy'atambulidde bajja bazina amazina n'okola ebintu ebirala ebiraga nti basanyufu okulaba nti Katikkiro ali nabo. Abayizi b'amasomero abantu kinnoomu n'amakampuni nga bwe bajulumisizza mannyo okwekemba ettafaali nga mwe mulina ekibiina kya Uganda Human Rights Initiative ekiwaddeyo obukadde 5 olunaku erutuukidde wakati nga wammaggwe ekiri mu ndyanga kiwaaka mwenyu. Okuva wetusoose okuyimirira okutuuka wano we tuli tulina obukadde 9 6 5 abalala bawaddeyo ebintu ebikalu nga looleza omusenyu ebitiiyo seminti n'ebirala Katikkiro asinzidde mukyala kuno n'ategeeza abaganda ng'amagezi g'okubakulaakulanya bwe gakwekeddwa mu bitabo ate bye beesammula tuteeka okuwandiika ebitabo tukume ebyafaayo ate tuterekemu obumanyi obumanyi buterekebwa mu byawandiikibwa era namwe abantu bangaboka bakubiriza okwemanyiiza okusoma ebitabo abazadde nabo abajjukiza obutasuulirira buvunaanyizibwa bwabwe tujja kudda ku ntikko bwe tusoosowaza okusomesa abaana n'okubalabirira ettafaali lya leero livuddemu obukadde obukunukkiriza 2 era ng'olunaku lw'enkya Katikkiro waakubeera mu masiro e Kasubi okulaga obwerufu n'okulambuza abaganda omulimu we gutuuse Solomon Kaweesa NTV Akawungeezi.